yagenda nakwata bizonto byetumanya omulungi ennyo wabula ate bizonto nti biwagira musajja waffe yawangula akalulu. Abatuufu amaanyi g'abantu yeffe okitegedde ani zenkubuulira enesaidi naliyo ngambega neke nategera tteekuyejyankolera kati ndi maanyi g'abantu okitegedde kati ani kyenkubuulira kyekino toyinza kukwata baana baffe betumanye obulungi nti batukubidde ekikopo n'ogamba nti diversion bakolera siteeti nga n'ensonga ezaabaawula tuzimanyi kuva dda lumbuyo mulabe ntagala gyatagalamu kati yazze kuba muna. It is the final channel, be in the know, president. Tukomyewo olwaleero ndi musanyufu nnyo nti program gye twasembayo okukola wano mukulu muna ne Derrick wagamba tebasobola kwata kazindaalo. Nina essanyu okutegeeza nti abaana bakuba ekivulu nange nedeewonya. Wabalaba? Wabalaba? Ati kati kankubuulire. Byonna mbiraba abaana abo. Abo be bantu betufudde. Sogera bulungi. Sagala kugamba nti sibagoberera. Ekyo kiba kya bulimba nnyo. Bagoberera kuba mbaagaliza obulamu obulungi. Naye mbalina okukyusa mu performance ekyo kye nabagamba before nga tuli wano nti abaana following buli lw'ogifuna we branding eyo okitegeera bulungi kati omwemoozi baamuwa microphone mubakuba ku stage za wano ewaffe gye tumala okunywa busungu walagi nga tuli ku mitwe n'operforming ebyo bye mwaperforming UK gwe Derrick ne Muna twali tubakuba obucupa. Nebabiperforming wano wetunywa busungu walagi. Nemujja mu kivulu nga busungu walagi awo tuli ku mitwe ne mwemoola eyo n'emoola. Mwali mugenda n'obucupa. Wasooka n'ogala. Ati nkubuulira. Tebasobola kwata kazina. Alaba olya enkwata gyakutte microphone. Bwe batyo bagikwata. Bwe batyo bakwata microphone. Wano wetuyingira ebbaala nga tunywedde busungu walagi baagenda mubandibadde bafubajjo nze nga nsasula ekyettaano kyange oba ekyebbiri kuba yerevo gye baliko kyabbiri oba kyattaano nga nyingira mubbaala ng'oleetaabo baasanga abantu abali corporate abaagaliza abantu okugenda mu maaso nga tebafudde kasente kaabwe ne bagamba owa ekifuloopi nze leka tuleme kukola ki leka tuleme kukola nsasage bulira n'abantu abali eyukke bantu ki okitegeera bulungi baasanga abakyala bakaddekadde mikwano gyange balya balabye ku bannayuganda bannaabwe abeeyiya abantu beyukke mbaagala nnyo baagaliza nnyo kuba abo abaana singa badde ba performinga wano we tubeera ne busungu walagi n'obutebe tuwabadde tufuluma nabo mu kikaali. Nze nkubuulira opafominga ezempafominga oli ku luyimba lwa luzungu ozina mazina maganda bakuyita mulogo waawo ati kyenkubuulira oli ku luyimba lwa luzungu otaddeko ekisenso tuli mu sikwiza oteekako ekisenso ekitegeera abaana nga bamaze okukukuba obulungi ensi yonna nekkiriza nti Kayanja yatugambye tebalina kyebagenda kukola lumbuye najja asagambako nti waliwo tebalina kyebagenda kukola bagamba tebamanyi kwata mic abo abaana baaviira ddala wano nga balina kyebagenda okukola UK gwe tokimbuuzangako kiki bagenda kukola ki bagenda kusitula nsawo era waliwo eyankubira essimu ku airport bino bye tubeera kuno ssebo nalisimenti abaana bantu be UK batulaba nnyo era beebaze yankubira essimu ng'ali ku airport n'angamba oyo omulenzi gw'obadde oyogera naye gw'obadde oyogerako ku YouTube n'akalaba show omwana akola ku kisaawe airport UK n'angamba yabadde afiira wano n'ensawo fikifa mayika yajja n'omusawo omunene mulimu ngatto zaabwe ezo mulimu emisaati na biki byonna ebyo bidduwoduwo nsawo nnene kira ebi baagimutikka nti ye musituzi w'ensawo ye yali emuttira wano n'agiteekako wa n'agiteekako wa fa baagimuyambako kukitusaoteekao ng'ofulumye mu airport okugenda wali we bagenda okulinnyira takisi Derrick yali afudde omwana yali afudde n'ensawo yabikiva mayikaanti talina maanyi ate nakyo kyekizibu ensawo yali emubutikidde
Amwana yenge mbyo twatasa mutasa nayo kusitulenza okwe muyimbi sichetu cha. Amauli begenfuna. Mbuwa wabi abana ne bapoloka. Baganya okudde Uganda ekivulu kya Gwanda. Tubanonja tetubalaba. Nenga mu musajja ono ye yabawa amagezi amakyamu mbu bapoloke. Ati kyenkubuulira tegabanga ko makyamu. Era abantu nga bakwe kayanja ayagaliza abaana nengamba naye abaagaliza bagenda bakwata. Ati kyenkubuulira apo abaana tebajja kulya bifaananyi. Uchulida, sibe baso so genda mungkole yoku situ lensa wo. Ata sibe baso rebulita basinga wano. Desire ya genda mungkole. Tula vya abandu bandi. Namulindu anagenda na apoloka. Bamidi ya personelu. Kapalaga chariwa anagenda na apoloka. Ababano inachoba gamba kapalaga. Kapalaga ina following. Flavia namulindu ya liya kore la TV ya kwanga. Ezimu kuzisinga wano. Na hii olaba ya tuka ebulaya na apoloka. Mwebani. Muingiza meka. Kapala kula ba agenda, bankere kere ba kubebi furuano, bonga ba kula ne concerts, neona ba baareka waga malala gona ne baga katuporoke. Wendele kiogano tio kulonda majina we muna mbote muna azaba kadi. Otuka munsi ezubize, munseri na job opportunities mukasera kano. Wabadde wo COVID n'emiri mumingi era we mutatoloka mu baba siru. Ejitegeza gwe watadde musudiye. Iye nembalambulira nti obulamu tebugenda. Wababalidde. Nababalidde. Bakwebaze nze muri neba zadda muri neba zadda esawe no tebayiza iba sawe no tebayiza bacha ino kwekwe kamuko ati chemba kulira chechino toyinza kutuka UK bade Dubai ne Dubai ekulemeredde otusa ne Uganda neno opima munga tojja gisobiro ngofuna omukisafiki famaika gamanti kwatirenza otugende UK nga totdown sawe okumenya olumenyo ne munyonyi ne munyonyi bangambo muyaya gamba muno muri mwe bitu bya bay tejja kuista wansi atenga ne wali waguru tejja onamuga jeti kebweti yali munyonyi yali munyonyi no musawo gwate ajyo ndagali awaa ngaliza muyimbi bwagira na mutunula kwa justice ticket oli kuyawele visa ya bwerere banka garanti ya bwerere ugenda kusula kuza bwerere chakulya bwerere ngate weti kansawo te yakikiriza kutonya ko wansa bagenda ofuruma munyonyi nga ko ya sembo kala banga omusoga yesi yo sitibe otidwana omborago nga yeti seno omugu ko yati chenko mulira bozo limu na musoga yati chenko mulira chenko mulira embera bwecho bwe yali efanana niba na bana tuba advising nga bachi bachali bafera baganda bafe toyinza Dubai teyinza kulemerera Uganda ya soko kokulema noga kangendeke Dubai Dubai ekulemye Saudi ya kulema gwengo gama ntogenda yuka todde wan toyinza kulonda majicho gamanyi gregalim omanye yuke bazirinda ngubo bino kubera vere ambo kumulimu ogirabange ekoti ekocha nogenda oteke wo mukono teligwa kutaka teligwa kutaka enda seo oyo oyo jali miaka jamwe waberere oyo oyo mwana deri kuswame ezo balinda chika asatu nge sindikaji oyo mwana deri kuswame gwali na nzo butaswa maji yakidalo ndama jeme ni mumingi danyo kudano kwe kuvye bifananye fetu bazigiride ushitegera bulungi abade bangamba abana batoloka abana badda kuchano nga tebali iyo iya abana wali ushitegera buza president wali we yankubida kasimu nangamba we bala abana bali tebachimanyi na kutimanyamba era je bali mo naye ba porose namuga sija kuvayo kuogera bigambo bino naye baba porose baba porose bakoze ekintu ekitufu kibalino kula abana bacha ino bulamu buwanvu kati rumbu ye yavudera natuga ndi abakuru abo go bawana okupoloka no butakwata microphone mbu balabika bakolera site ati kati rumbu ya ine ate abantu bone bamutabukira nyo bakadama ne bamumalumbu yolo musese bwo kankubulire kino ne yamba teacher good day subject kankubulire kino kintu mayi wachinze shogera nyo kurumbu ye rumbu ya ine kizibu kimu kizibu ki tukolera boss yogo era nzama nyenyo ati kankubulira soko mve tukolera gamba Wenani nerumbu ye hadi chenkubulira ndio hizo kote ah gutoli mwadzo go mbili za ngai ndio yakatadi ndaka hadi chenkubulira tekwe go hizo kole la siteti hiyo ina information ni kati chenkubulira ndio kolera ti ah bya byafe bya chama go bosanga rumbu ye mubuze rumbu ye rumbu ye namusa rumbu eraze ne unyanyo na abantu abagobedera politics gwe no deyo no teka mu center zone no teka mu data ono omukono no teka yo no walana na abantu ngo oli ku bantu bota manyi muchimanyi bulungi ndi rumbu ye yadda wan era ne guru yaliyo ati chenkubulira chesunu abasajja abasajja olumaliriza dilu ne rumbu ye ne bamugamba kati omanyi
dayowa ida yetake ushike echo wachimanyako kayanja gorowa wali wali wa minisita omusirwa sobolo kuva na garumbo ya janja na mulaba atonyawano na mulaba dumbu ya yatonya era nabi bali bogera ali minisita oya yogira nabi bali bogera nti ali guru dumbu ya yatuke guru na amaliriza diru na abasajja kati ali mukubala udisa Ati zenkubulia, lumbu ye mumunonyereze nnyo, fenda tuji. Ya balemere. Ati chenkubulia tainagwe ya lemere. Doke enda kumara mshutra gomani. Tunula, tunula. Okuva lumbu ye no yadda. Mwebe biyagama antibali ba musibo, okuva roya kumao, tunuli la biyayogira. Kati atandi se kuambali davana. Bamu tumakukola daivajo ni kubuli asituka. Atena ya gamba, mwe mulimu daivajo. Ati chenkubuli la chechino. Kata inawe. Dumbu ye. Dumbu ya meyensi. Kukubaka inawe yogele daivajo. Ati chenkubuli ya teni yo daivajo ni nawe. Gwetu nuli la rumbu yo wa fori. Kemiko ali. Kemiko ali. Okuvare bamu siba none yada. Ono mujabu lule. Ali kontoliza abasajja na sente. Ali kontoliza. Rumbu ye yada wanu. Minister ya vayo na atuka kasanti. Minister muita musiru. Gwe government evayo ne gama so yakomone baganda ko. Ne onya minister government kuogera anti ona akomawo. Lumbu ye yakomawo wano. Nene bagaba amusajja ono bwetu musibanno. Katumuze yako lenga kaptego. Atega. Gwe yadi chenkubulira. Mumuleka politics mumuyita kutula kusowani kulya mmere. Ojja kulaba nga nabo bwagira. Abantu bangambye no nkuje ku mukutu gwe. Yadi yadi chenkubulira. Tere yakubuza. Naye ndakola nasayininga kontra. Chenkubulira chechino. Panelo chenkubulira chechino. Lumbu yokuva lwe bamuta. Tunulire bigambo bye. Yagenda nakwata bizonto bye tumanya omulungi ennyo. Babala te bizonto. Ntibi wagira musajja waffe yawangula akalulu. Aba people power abatufu amanyi g'abantu yeffe. Ochegede. Ani zengubulira. Is ene saidi naliyo ng'ambega. Neke nategera tutera kuyoja akolera. Kati ndi manyi g'abantu. Ochegede. Kati kayoyode ki. Ani chenkubulira chechino. Toyinza kukwata abaana baffe betumanya obulungi. Ndi batukubidde ekikopo no gamba ndi diversion bakolera state yaga nensongeza abawula tuzimanyi kuvadda rumbu yo mulobe ntagala jatagala mukati yaze kuba muna okwata abaana bano betufuyirira omulere febe nyiri betuzimbidde wano bakwase muwozi obazimbye ate bulijjo manyi go bazimbulo az baba bazimbye wano baba bazimbye kwata abaana betuzimbye bawe muwozi Oba we muwozi mboroku babe kubisiza fabulavu omumanyi bawa fifida kweni. Ochime moroka je bali bayimiride ke kike kifana nja muwozi yiye. Ne bodyguard uwe. Fabulavu bakuwatagana batya nabiye. Fabulavu oyo gworaba. Ochime ndi yali nako company bayita Angel Music sima ibulunjo be kyali bo baweri. Te yali ya radio. Ati chenkubulira yali ya fabu. Fabu nga sayini nze radio mu Angel Music. Era radio we yali we yafira ngali under Angel Music ngali nyimba zona zija Angel Music okalaba kakasoka kati fabuono bakolera siteti fabuono abana bano bamumanya batya yali boss wa role model wabwe ochegera ngabuola ba manager wa radio waba managing anti naye bamumanya kuba anti oli role model ne bakwatagana nani ne manager kati wabaku watagana ne fabu wabagamba tuwe kubye mwaka fanani bodyguard na yagamba ilaka fanani kajia wali muhozi hati chengkubuli na fabu moro kazezo na inabie mudabuli yumeka zonazi liko muhozi zonazi liko vivana ibia muhozi ochubuli na buruji hii bie mudabuli yu wajira bie milioni rukabe ya ate muli nankani ya mweyo bie mudabuli yu jewala bie mchifana nyeri milioni rukaga oyo muna atala kwa tanka kadeka sente katariko vizibu asobole moro keyo hii muna jute vizibu hii atika yali ya kwa teka sente kadeka sente kavera o chekera na ye toyinza kwata bana bato future yabo eri mu entertainment no jiza mu politics so nachifana nyo bufanani fefe na wano tune tu associate nze na abantu betutakiriziganya nabo mu byabufuzi ustegera inzo nsanga ne baganda ba Bobby ii onsanga ne baganda bani onsanga ne kata
Calvin, you're a little bit of a Kuluno yakubye offside. Omanyi waba striker jibozi kuba mubire. Eh guno mulumbu yali mupira nenza. Yakukubye mubire. Nensa asira group yabantu abamugoberera. Eh ati je kubira. Nisasira. Fa abantu abatugoberera tubazimbie tutya. Tubabulire kitufu nti yita wanofune. Kano kafuna kano tekafuna. Na yegwe to inacho tulagacho wachi vinze mawanga je wadukira. Ovuma Uganda kubambi. Soko tulage nti nze rumbuye nadukira wano Uganda mbi nyomu kulembeze mubi. Na ywa netake wendi ni kuhika tane chapa chichino ni netaka manyaga getake. Mzee walo mbiyo walawa karina muasula. Mzee walo mbiyo walawa karina. Ababana basiteti. Walwa manyanti guni mzee inebamu jamu. Muzei wa inzo kubale kalineyo na uvuma government. Sente ya zidja wanga kweto zidja. Ya kula. Mwagala kutubuza abuza mwenyeweza vya mwe. Kwe muzei wa mulaba konga alekano. Ana mulaba. Yee ya vayo muinterviewe. Yee mkari. Atena na abena mukaka mnyo. Uchikila mruji. Omuzanyo kwe muzanya rumbu ye fetuchi manjina mruji. Nti wada wanoe guru waliyo. Masanya mwasa ininga bilioni na bilioni za sente. Mwe mutuvuge supidi. E chukolo kosa rumbu ye chochona. Mwodi fendi inga muda neteri. Aneta sewa. Mwani lero ndabye mituwe vye unjisa. Aneta sewa. Kuli chonzi jano no karakata muna eroso sebakala. Katuwe mbuzi za kurumbu ye atora gandu wakala nye muna neteri. Aneta sewa, aneta sewa. Netuja kukiriza sitani kutuwa alababi iba fe. Ufundako deriki inga nukiriza rumbu. Ufundako na alababi na yate siiza sitani kumukiriza kubatu wala. Baji ya kutune nyanyo. Ustegera. Bana abana toyinza kubasa mu politics kubeyo ngoma nene okitegera anyway nyongero baju kizantu shows zino ziwera sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate mugwanga Uganda QR code ojiraba kweliyoko details zizo no ziraba basangi kwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamne nasa na kuma store opportunity back building level 2 era ndubera ne munafe Calvin Kayanja Immaculate Care Services wewe naye agala ogende bweru okubera ko ne chokola owali zize wano nga abantu banji ne lero wesanze ko bulijo bagamba jamu akwata mu office lero nkulaba jamu abade munyi jamu akwata Uganda yono jifulumya abantu bagala kugenda kata maitu abagamba nti Dubai nsiyo telina milimu ene chitegeze byanda ngensendala bweziri yo kigamba wanatola bawaba chigatako nensendala chigatako nensendala gamba ndi mu Africa tetu ina milimu chitulaso kubana tibuga tetu ina milimu okuzala okwafere kuliko komo goboli wa muzigo zala abana banya tolina na ogenda kubasuza Ushitekete burungi. Ane mnaye. Walaba toyinza kupulani ingila babo. Nobela muzigo gumuda we toina wosulana ya toina abana mukaga. Ande obo nyueza family. Ani chekubulina chekubulina. Bili unako ino nyueza amaka. Aba antube tuzala ngate tupulani ingide. Nibasanga government za fenafu. Baino kugenda government yeze zate kila tekila abandu bazo. Nibasigala one gap. Basoboro kukula. Kwa hiyo gede ni kansa nyusa. Niwasanga government is a fee. Enafu. Zoya yeah, gare nyo. Yeye yeah, sati chengkubulida. Government cheri na mwabu na futuchi ogera. Fete tu sasura kuogera birunji kwa government. Ustegele. Wanowe wabate wali milimu. Ile tubaga te wali milimu. Mu Uganda te wali milimu. Bichamu chile mu government. Mu Uganda te wali milimu jitia. Osanga omuntu ali mu office miaka ameka. Batoba nakola di. Kati yala giwa. Anti chengkubulida. Ibintu miyona government ya Uganda biyandi badde ekola. Abantu bafunemwe sende. Olaba abantu babulijobe babikola nga bayita ne family zaabwe. Company government ya Uganda ziyandi badde zimba. Yo ye nyini nyini. Employing ba nansi. Ya zi private leasinga. Ya zebuza. Ani newesanga. Awali mu government wa zebuza. Ati weba zebuza. Ba family bawe bakola chi. Bebakola abantu abala ne batakula mukisa. Awo wagira rumbu ye. Anze ndi mukumanyiga abantu. Toli kulumbu. Asiri kulumbu. Ayo rumbu ye wa NRM. Bwana nyonyole nye cha mtu wale guru. Kubaba amuza wano. Baya nebamala nebamuzeri. Asupai ingi. Adia kufu. Andi chengkubulida. Andi chengkubulida. Ero mwana namwega iri de. Nemoga tuwe ye chifana nchimu. Kubaya rumbu ye guru yali wo. Nga rumbu yali ye guru atude. Mini sitatai za kuogera biyansi matu. Nchitumuza wano na hata da government ojiita. Ojiita kakundi kabaza nyibazala. Kufaino chano. Kwetuli.
Sija sukawa, nukujia kongo inacho ugamba. Kamba kubirizo, mwaka guwakatandika, tuino kusemba yu nyonga bantu, tubazamu wa magezi, nukubaju kize nyo. Obwedo zamu bantu magezi. Hati chengkubuli loro, tuko mekereza, watu wabasisi matusa. Oja kubasa angamu komendi, kabali yoko bafanseko. Katiba kwalene hey. Vigambe vyachi. Vya magezi. Vya magezi. Mwaka gutandise, enatu gulabi dadala gugu wako. Gwebotata andikira wano kulowoza chicho inakola kugufunamu bocho bogendo kuguma lakonga to inacho okoze buli esawe zigenda zitwala olunaku atolo lunaku lutwala omwezi olumwezi gwe gutwala omuchi omwaka gwe bela oberenga lonna ni bantu bagenda bweru kwekula kulanyoli eyo jja kujukira bantu bakuvuze ko zirenjirova wano kale kuda final channel sikina sukawa wano nakola lero we out.